mingi nyo ya kwatwa TB era waba yakazalibwa tumutenyeza mbuna amatundu abiri mukamwa ega polio naye ne wiso kunga matuli na musamu nogamu no wakana nkugambye olw'okuba we nakazaala nekafuna ekifuba ekyamaanyi nesenyiga ekyamaanyi kibyakwatana era nayagira mukulu batwagala okutangira mangu bebi nga tane batu ate kukuyaki kukuŋŋaanya birala kwongerako awo wakola mu ngeri y'ensobi mami Nkulazeeko ku musawo mpozzi abadde agema abaana biki byagoberera nga agema abaana ye abange waba agenda okugema omwana wo asooka kugamba ki wano wenyini wentudde ndina omukyala ono omusawo abadde agema abaana oli gw'olabye ng'asomesa abakyala biki bye balina okukola ne biki bye batalina kukola oluvannyuma lw'okugema omwana mpozzi musawo webale kugema abaana baggwanga nkozesa abo balina kusomesa bakyala bannange n'owaayo obudde n'obasomesa naye okugema lwaki kukulu nnyo mu bulamu bw'omwana okugema kukulu nnyo mu bulamu bw'omwana omwana omugeme talwalalwala era gwolaba nti bakyala bajjumbize abajja waliwo abakakibwa naye gwolaba nti akyagala era omwana mu mwezi ng'etteeka obulamu bwaffe alina okulwalamu omwezi omulundi ogwo gumu ate lusujja ssenyiga lwa banne ababa bujje ku ssomero kikulu kakati twali nga tulina measles naddala measles gwe mpeerako obujulizi ne kupinji koofu byali bingi kakalaakiiro kocokocokoco akalaakiiro naye kati tekakyalabika ndowooza naawe tewakalabako kubanga you are so young senga yakwata ku baana baffe bano abato abazadde nga bato yalumiranga omwana ne bajjanjabira emyezi nga mukaaga nga wasema waddukana wasema waddukana akolola nasema naggwawo nolowooza nti ki alwadde ki TB naye kati obwana abaana abageme kati twaweera nako singa kati mubiseera ebyo twatandika singa olaba wano ebiyindo mizoozi amatu gakereketa naye musawo omwana asobola okulwala naye oluvannyuma lwa byonna naawona njagala oyogere ku mwana ono atali mugeme kyogamba kiyinza okumutuusa okugendera omwana atali mugeme atwalira ebbanga ddene nnyo ate n'okufiira ddala omwana n'okufiira ddala totale okuva ku kalaakiro ako kogambye bulwadde ekyobulala bwe mugema tugema akalaakiro tugema TB tugema polio mizoozi waliwo obulwadde obwo obukwata amamiro waliwo obulwadde obukwata ekibumba ebiri zeba yayongeramu nelubyamira kati buli okusooka nga buli mwana gwakazaala nga lubyamira akaleki amukwata gwaweza omwezi gumene kitundu nga lubyamira nga busa bubi nnyo nnyo kati okyabulaba obuuso bajjanga ne bagamba nti abaana bazibulirako nga balinga mbwa nga babasalira n'ennaku zebazibulirako naye kati omwana okuva tugemera ddala omwana waffe ng'akyali mu lubuto bakyala badde balaba wano kati agenda okuzaalibwa omukyala waaba nga yajja mu kinika ku myezi gyaffe esatu gyetumwagala byonna agenda okuzaala nga byonna bikize eki biweddemu endwadde zaffe ezo munaana zetugema wano buli lunaku abakyala benjogeddeko wano abamu ng'abaana ba myezi ebiri abalala ba mwenda njagala okumanya obulwadde nga mizoozi mubugemera ku bbanga ki omulwadde bino nga mizoozi TB tutandikirawo ng'omwana yakazaalibwa ng'ekipande kyaffe wekigamba era wekiraba nga yakazaalibwa netwenyeza n'amatondo mu kamwa aga polio zero ne tuddamu ng'omwana awezeza omwezi gumu n'ekitundu nga tugema eddagala nga eddagala ye titi nga tugiwa diferia tetenansi kupingi koofu waliwo n'obulwadde obwo hip b and hip b type b
bwe mwaddo obukwata amawugwe n'erubyamira y'endwadde bbiri ze twabezi baayongeramu era twagemanga endwadde mukaaga kakati ku mwenda ku myezi mwenda bino byonna tubikola okumala emyezi esatu esatu buli kimu tukikomera emirundi esatu esatu gy'emyezi esatu esatu omwana wabeera nga omukyala mujumbize ku 14 weeks aba amazeeyo kandi akasambike batya nga tulinidde emwezi mwenda mu 14 weeks kati omwana waweza emyezi mwenda ku myezi mwenda tugema measles naye tugema tuwaayo omwana half measles singa gyavudde nabweru kasyenge gyebava yonna katuwe bagamba tuwali abakyala abagayavu abaagala okugemesa era measles mungi nnyo ewaffe bebi wafono gwetugema omukyala omujunze tumuwaayo half measles ku myezi mukaaga gyetusa booster dose netuddamu netumuwa emyezi ku myezi mwenda dozi yaffe yaki eya measles ekirala kyetwayisenga okugemera kyetwejjumbira ye vitamin A yoli gwetuwa abakyala nga baakazaala eyakazaala bebi amuyonka natuwa ku myezi mukaaga vitamin A amuyamba omwana ku maaso ge vitamin A ogimanyi nawe ayamba omwana nga kyali bebi kuba tanakutuwa kulyaki fruits kati wano ku myezi mukaaga mamabeere ga maama abamuyonse nagwamu atandika yo okumugwa mukamwa kanyini era ku myezi mukaaga kano kino kyekiringa ekisumuluzo ekyokugamba nti omwana waffe tandika okumulaki okumuliisa kubanga manya tubagamba tolya tuwa mwana kintu kyonna mukamwa nga tanaba kuweeza myezi ki mukaaga okugjako atumaze omukebera wali maama tumulaba nga alina akawuka kasirimu netumulaba amabeere malwadde enywanto ndwadde tumugamba toyonsa oba netumugerera okisinza abazayisa kye baba bamulabyeko netumugerera nti akati gweyonsaako emyezi emeka esatu naye bano abatalina ayonsa continuously okuva ku mwana wazaaliddwa ngayonkatuusamu eyo okutuuka ku myezi emeka mukaaga kati watuuka ku myezi mukaaga natandika okusipeesinga era kiffe tugiyita wano nga family planning ennungi twenje bagamba kubanga obebi okuva ku omwana wazaaliddwa abeera mu kifuba kya maama paka ku myezi mukaaga omwami nga tajja mwagala nnyo n'amwalira wali bulungi oba mukyala n'abeera wansi ye omwami n'abeera nga balabirira omwana waffe wano bulungi kati wano ku myezi mukaaga era tubagamba kati nina okulinnya ekitanda kayo bebi oli waddembe omugera ki omukolera ekibaya oba kabokisi oba kumwawula kubanga tuuse ku myezi mukaaga atandise okulya emmere ensaamusaamu engonvugonvu era tegibasomesa engeri gye bagikolamu paka musawo kangi mama twandyagadde okumanya lwaki olumu mukuva ku mikono ate olala ne mutonyeza ku mumwa kakati nnyabo empisa ngeeya polio ngulabeko kano ka polio tukatonyeza mukamwa two drops kisinzira ensi tuba tugyemu eddagala eryo eno yatugamba two drops tujja kufuna eddala nga batugamba three tutongeza mukamwa lino lyakutonyeza ku mukamwa kakati kano akayiso kano ka BCG kano tukakuba ku mukono tuwalina mama mulungi gwe bannange omami yali bedi ogenda kuba wano ngaakakkubye endowooza otewo okwabeera nako nokubeera neko bungeeno ennungi buli omu yalina mama naka ni good mother ako kateeka okutana ekoku mukono kateeka okutana lwokubanga eyo empiso okuva edda nedda naffe nga olaba ndi mukulu kyekiraga nti tojja toteekwa kulwala newoba oyagala otya toteekwa kulwala tibi nonoobeera mu bantu ekikumi mwana tibi tayinza kukolaki kukwata era woba totanye oba olina mikisa mingi nnyo egyokukwatibwa tibi ogitegedde era ngenda kuva wano nga mmaze okukakoko tugema okuva ku bbalaza kutuwa ku lwokuna
unako ruo kutano mwana mujimu wanga tulaba yo tukena tujia mwana bambi mama yafa tata yafa jaja ya inu wana nga musamu hakeza kuku wakarubali sanga na itaiki ya itaikirina kati mwana mujimu baya ula mwiki ngemulago wakoseji wajude lewa kisembeza wano kati unako ruo kutano lubalwa mwana mujimu fene tukovelako ne tukolako ibye tugemye papula za federal city etuze ipale bya fene kile no wotegede jidubala wanu ba mwana mujimu nsao toga manti echempsofu okuzimba muzande tachitwala ngachizibu eno eyo kumukono eno yokero no wezumbira laba jaba papala tate musao kisinziro buka bwabali naki mubiri eno yete ko kuzimba yagato yagala ate yewonya yoka tulabanga kisi chi hinde tinjo mwa yoka step free just kwaza bwa ninga biri ebya fuyi that is zikize zivudem ate yoku eno ya mizo zitete kwa kutana ya teluma teluma eno eluma ngawe nagangwe ngamba bachala kimulimu ebikolo biki binji binji mulimu mukaga Kutuga tajendwa demu nana, kari muno muri mu mukaga muno mukantuka nokoka. Kutuga tako polio. Ne BCG nezibere endwa de munana. Kakati kwatujukube eno, senga twagamba muchala ti endwa de munana mukaga, se tugendo okuba omwana wo. Lwa 2 emu 2 Sega teba chakola ki? Teba chajja. Kati badira kino ne tuga taka ne fukiki. Yemu ne kola muzonna. Chovola bati esoka burwao nako biri. Isatu obuguru bushakola ji bushakanga badde era yeso kola tubakubiriza umwana tumukube empiso nga akyali baby mwezi kumina kitundu waweze miezi na etani abatanda bakukola milimu ji kugama ti ya yavula ebewo na bulungi naye bana mwaka kubanga wanongeteeka titusobola kola ku mwana nga simugeme wali waguru ko pidinga wonaba tibakikola ogende mulago belewa kakati bwe baba leta wano myaka ebiri latulino mugema nga gwe wono bele omugayavu nyogano okutanisa omwana wa nasale n'omutanisa mu nga ne myaka 12 tebajja muteeka muki mu P7 era bamuzayi waki wansi neno wamuleetera bino byali byonna byalifunyinga ku mweku ku lunaku lumu bina tubiwaki kubanga wajidde ate era teeku bimalayo. Well, program ya febuzo msao, mwete wegenze, uloero tubade wano district ye Wakiso, ku Wakiso Health Center 4, tubade tutunulida okugema. Sagala nyo kuda mbigambo vya haba sao, abantu bano batu walobu dene basoma. Nandi agade ntibabela kugambi ekintu mkwano gwange kitwali, abela tachikugambi lwa wabubi, hali nange mbela sikulete dedu wabubi. Bukede TV kwa agala nyo, chepe kuletela program zingazino, mkwewaza uloo kutuwa agala, kwebale kwa agala program weno, heba uli wa mando kubaku sawe emu, okutuka kwa mchitundu ne kulo mukaga okuba kusaa 10 mchitundu okutuka 11 mbera Justin Nakagwa okujikuweleza era nze mbadde wane Wakiso atenga munange Peter Clever abadde kubifananyi tukwagaliza okubeera obulungi sura bulungi wera.